Kale tusaba Katonda abasasire yafiridde mu nnyonyi Katonda amusasire ebyamusoboka bimusonyiwe ayambe family etambule ate ne mukyala Kakooza era naye ayambe family abantu bano bonna tebalwadde nti babadde balwadde wabula bwacha kumacha nti mutwe gunnuma Kakooza yona ayitirawo ono yalinnya nnyonyi ng'amanya atuuka eka bamwanirize ne sweet waffe byaguze mu duty free teyatuuka so yembeereyo eri mu ggwanga fandi nsaba mbulize ku bannayuganda bakulaba obeyanjulira ate mu bujjuvu tweyongereyo sebo webale nnyo abakulu mwenna abatuuliriza amanya gange bampita Olivia Rosemary Wawire nga ndi mu kitongole ekya Political Commissariat nkola ne mukulu Kasinje era ffe tukubiriza abantu era tusomesa abantu tulaba ensonga nga tezitambula bulungi ne tuzanjula mu bakulembeze baffe aba poliisi mwebale okuwuliriza programu eno. Kale ya Fande Owiri lunaku lwaleero gwendi naye amyuka Afande Kasinje Asani bwe bakola emirimu gyabwe bakwasisa empisa si bwe kiri esebo mu kukwasisa empisa katono nnyo njagala tutunulemu atulabe tusooke n'ekya amateeka okutwalira amateeka mu ngalo lwaleero njagala tutunule nnyo mob justice esusse mu Uganda. Mob justice olowooza kiki? Tutunulire sayidi zombi yaffe tugitunulira abantu ba bulijjo tutunire neyammwe ng'aba tukuuma abakuumaddembe. Kwegamba mob justice kwe kutwalira amateeka mu ngalo. Yes. Si nti buli azza omusango yeetaagisa okufa nedda kubanga mob justice in most cases egenda okuggwa nga omuntu afudde oba siikyo nga bamukubye nga bamutuusizzaako ebisago bingi so eyo gye tuyita kangaroo court. Kangaroo court omuntu tomanyi lwaki alina ekintu ekyo osanga omuntu yakimuwadde buwi osanga akironze kyomusanze nakyo oba ttooke baki osanga abadde mu buzibu naye obw'okufa n'agamba kankwate ekintu kino nkikozese oyinza okusanga nga oluusi atoddewo ettooke naye ng'abadde agenda kufa enjala ebadde egenda kumutta osooka kutunuulira kyabulamu bwe exactly. So kaakati y'ensonga lwaki bateekawo ebibonerezo nga si byebimu waliwo omuntu ayinza okuba nga assa omuntu naye nga kivudde mu provocation kitambula kitya nti omwami avudde eri oba omukyala avudde eri n'asanga omwami we n'omukyala omulala abakutte rubona n'akwata ecupa n'akuba nga ekigendererwa kye si kyakutta wabula asunguwadde exactly nekitwala bulamu kati gwe bw'ova eri n'omukuba n'omutta oba okoze ensobi eyebeera mob justice kubanga etteeka weeriri omuntu alina okwewozaako olina okumuwa second chance ayingire mu kooti abuulire kooti lwaki yasse eki omuntu ono. Nzijjukira waliwo omwami yali mukwano gwange Entebbe yagamba ngenda kukola ku kisaawe ekyennyonyi bwe yaddayo eka yasanga kwegamba teyakola kuwola olunaku n'addayo mangu n'akuuma omukyala nga tamulaba naye ng'omukyala yafulumye n'agenda ebweru. Omukyala yakomawo ku makya ng'atamidde kati omwami olw'obusungu yamukuba oluyo lumukuuma omukyala atamidde n'agwa wansi n'akuba akantu kano wansi akawanga kano exactly omukyala n'afa. Naye ate mu bulamu bwabwe omwami ono yali akuumira omukyala ono abaana 5 nga si yabazaala kati gw'osuubira nti omwami oyo yakigenderera okutta omukyala oyo era omwami bwe yagenda mu kooti yamusibayo emyezi 6 olw'okumutaasa obulamu bwe ku bantu be exactly. Naye era oluvannyuma kooti yalaba nga omwami ono teyalina ekigendererwa ekitta omukyala ono n'olw'ensonga
abantu bwe balabanga omuntu ne bw'abanga abbye si kituufu kutwalira amateeka mu ngalo. Omuntu oyo muwe second chance agende mu kkooti bamuwe ekibonerezo ekimusaana ekigwana mu ekyo. Kakati ebintu bino kwegamba ebintu bya mob justice bize nga bitambula. Tulina abantu bennyini abaana bennyini olusi balina empisa embi nga gye baakulira tebaakula bulungi bo buli kye balabye baagala kukuba bukubi. Abaana abo gye bali. Abaana abamu tebakulidde mu ddiini tebalina ddiini. Nze kankubuulire nti ne baba bakubira awo omuntu ng'alina kye yakoze omuntu ng'alina eddiini tosobola kukwata ejjinja eryo naawe n'oyongerako ng'olinamu eddiini muli. Kyosobola okukola osobola okukwata omuntu oyo n'omutwala ku poliisi. Ekyo ate kyekisaana kakibeere mu ddiini mwenyini kakibeere mu constitution eyaffe ey'amateeka okwata bukwasa omuntu oyo n'omutwala kubanga aba alina ekibonerezo kye so si gwolino okukimuwa alina kusasulirwa eri. Kakati ate mu justice eno oluusi mu bantu baffe politics naye ereese ebintu bingi. Tuyigiriza nnyo abaana baffe obutemu okwekalakasa omutima tuteeka emitima emibi mu baana gundi mubi ono mubi. Politics bwetyo bwerina okutambula. Politics mulina okukanya bukanya gwokuba politics wo fine ng'oyagala kuyitamu kola ebibyo ogende maaso okole mu maaso nemulina okukwata naye n'omuntu wasobola okufunira credit gimuwe nti kino wadde ng'ono wa opposition naye kino kyakoze kirungi ono wadde nga wa government naye kino kyakoze leero kirungi. Naye politics yaffe eyawano tuteekamu abaana bano naddala abatasomye bulungi ne tubateekamu politics embi ate bo ne batalengera ne bakola ekintu nga bakikoledde mu ttima. Kwegamba obusungu bw'omuntu ono bw'oyigiriza ekintu bulinnya nnyo okusingako. So gwe tokikoze tosse muntu tokoze mu justice ye n'anyiigira ddala ate n'atira ddala abantu. Kaakati ebintu bino bw'obitunuulira n'olaba nga ebyo biyigiriza abaana empisa embi ekivaamu abaana ne batandika okutta abantu nga tebalinaamu nakabuntu humanity eyo nga teriimu wadde n'akamu. Yensonga lwaki mulaba abasirikale batunenya nnyo ne bagamba abasirikale bavaayo n'amaanyi mangi tuvaayo n'amaanyi mangi kubanga n'abantu aba bulijjo nabo bali resistant nnyo ate nabo balina sophisticated weapons bakuba abasirikale amayinja edda gwe wali olabyeko omuntu alwana n'omusirikale wali tokirabangako nabo bafuuse bazibu. Kati omusirikale naye bw'atavaayo n'amaanyi definitely naye alina okwetaasa ki obulamu bwe. Kati omuntu owa bulijjo kakati gwe bw'oba okutta ejjambiya okutta amafumu kubanga effumu osobola n'okuteeka ku buno bwand arrow obusaale akasaala ako kantu kabi nnyo omuntu ayimirira eri kalinga emundu ayimirira eri n'akateega omuntu n'akateega omusirikale n'olaba nga ki ng'omusirikale afudde. Tugenda nnyo okusuppressinga riots. Abasirikale baffe oluusi bafiirayo lwakuba nti tetubagamba tugambangako ne tumanya oluusi lwakuba nti tetutera kubabuulira buli kimu naye n'abasirikale baffe bafiirayo ng'abaana babakubye. Kati naffe bwe tuvaayo n'ebyaffe ebikola kubanga gwe tosobola kunkuba nga nze omusirikale ndi wano ndina emunda ate gwe n'otandika okunkuba kiki gwe kyosuubira. Era obufiisa abakulu bava ne bamunenya abo bakusaba ty amayinja ng'otunula bakuba ettaffaali. Nzijukira wano ku bintu by'abasiiraamu sometime back awo ba 1980 awo emenga awo basala abasirikale ne basala n'omusirikale gwe bayita geri bamusala busazi ebiso kubanga kamanda waffe yali aganye okugamba nti mukuba amasasi. Naye kakati njagala ombuulire tujja kutunuulira bwe tutyo nga abasirikale basalibwa nedda si kyabuntu tosobola kudda ku musirikale. Omusirikale bw'abazza bajjidde mu mateeka
bwaba kugambye ne bwobanga tolina omusango gwozizza gweyimirira akwanjulire bulungi nti nze ndi bwe nti oveewo naye ate ne bwaba akukutte nakutwala ku poliisi era bajja kusanga nga tolina musango bajja kukuta so bw'oba tolina musango era osigala era osigala tolina ate creatingawo musango ate n'ekirala kasi abantu tebamanyi kubanga nga akutte n'omugamba nti nze sirina musango naye ate nga naye omusango tagulaba era nakontinuinga nakusiba ng'era omusango togulina nakusiba ennaku nyingi waliwo okukusiba nga bakyalindako naye time eyo bwegwako 48 hours nakontinuinga nti ate akusibye nga wiiki nga 2 nga tolina kyokoze nawe osobola okuvaayo n'okola ki n'omuwaabira so nga tolina musango gwekkiriza ogende ku poliisi kubanga mu bantu abangi nabo bayinza obutamanya nti ono yaziiza omusango oba ono si yaziiza omusango so bayinza okubakwatira wamu ne babatuuseeyo naye batuuseeyo bali bantu basirikale bantu era bagenda nga bakyagwamu ne bagamba ani aziiza omusango ani ataziiza musango naye bino ebintu ebyokuresistinga bireetawo ng'entalo olaba nga abantu ababulijjo bakuuta amayinja bakuuta ejjambiya bakoze ki olikwate ate okimanyi nti omusirikale alina emundu kati gwe mbuulira bw'onookola exchange ku mundu n'ejjambiya oba n'ejjinja so kaakati ebintu ebyo tulina okutuula awamu tubyetegereze ndowooza tulina omulimu gw'amaanyi ngaafe abasirikale tukole community policing mu bantu tulabe nti tubasomesa leka kwerega ku muntu alina emundu leka kwerega ku muntu alina tiyagaasi leka kwerega ku muntu akutte ekintu ekyebulabo okukusingako akakebe bwe bakakanyuga akatiyagaasi katatu olinga akazira era kattako bamusirikale kale tulina okusomesa abantu bakitegeere nti omusirikale bw'aba azze ejjooli baba bamutumye abajjidde mu mateeka kati ne bw'oba nga toziza musango lwaki odduka lwaki oresistinga tuukayo olabe agamba ki bw'onoolaba nga naye akuyisizza bubi nawe ojja kumuwaabira tulina ekkooti eya poliisi abantu bawaabira buli lunaku abasirikale okukendeeza ku kangalu eno tulina kubanga tuli bakakkamu tulema okwonoona Uganda yaffe bannange mulimu ebintu afande bibeekwasa olina agamba nti kati waavu obutasoma butabanguko mu maka byebireese ekintu ky'obwavu kikussa muntu bwe yavuwala mu nsimbi olina kutta muntu obutasoma butegeeza busiru kubeeraawo na butemu bino ebibiri bye beekwasa mwebiri sebo abantu beekwasa obwavu olwa misolo bagamba nti n'emisolo gikoze eki giri waggulu naye gwe genda olima ebintu byo naawe ojja oyongeze tunda seera kyolina naawe seera kyolina era abantu bajja kukigula kakati emisolo bwe giba gyeyongedde naawe genda otunde ekikyo okyongezeemu era osigaleko n'ekikyo okusinga okufuna obusungu teriyo muntu ajja okujja akukolera eggwe emirimu gwe kennyini gwe olina okukola nze sirabangako nti gavumenti nti ejja kugabira buli omu sente era ne bweba egabira bibiina abantu nga bekozeemu omulimu naye individually gavumenti tejja kujja kugabira esente gavumenti tejja kukugamba nti ino kati terina mirimu mingi egimalawo buli omu tekisobola kubaawo yensonga lwaki tulina ba businessmen tulina abakyala abafumbawo ne bafumba emmere yaabwe ne bafuna mu sente zaabwe abakyala bangi abaami bangi gendako muowino ba mu butale bwonna oli akugamba nze ebinyeebwa bino yebisomeseza abaana bange nze emmere eno gyentunda yesomeseza abaana bange naye abantu okwekwasa ne batandika okutemula abantu nti lwakuba obwavu baba balimba bulimbi fe abasirikale mutulaba wano sente emeka ze tulina kubanga amateeka gatukakatako tebagala corruption mu poliisi
tolina kulyanguzi kati ffe sente mwe mulowooza ffe tuzijja okwekwasa nti lwakuba ffe tuzirina naffe tetuzirina nedda ssebo obutasoma kaakati obutasoma buno butegeeza butemu tebutegeeza butemu awo butegeeza omwana ono teyakula bukuzi bulungi era ndowooza abazadde tulina omulimu gw'amaanyi nnyo abaana tulina okubakuza bulungi mu mpisa ennungi nga tubayigiriza amateeka bagamba nti charity begins at home era omwana wo ne bw'aba asomye nga talina mpisa era ajja kubeera bw'atyo so na kino kyekwaso mpozi nti abazadde tulina okufubako nnyo okulaba nti abaana bano bwe tuba tubakuze mu mpisa ennungi egenda mu bantu n'okukola ennyo tuleme fe okutegeka abaana tuleme fe abazadde okutegeka abaana naye tubategeke bo bennyini otegeka mwana simutegekera mutegeke ye kennyini ne bw'oba ogenda kuzimba ekizimbe genda naye ategeere nti sente bannange ekizimbe kino nga kyatwala sente ababubu obayisa yes sirina nze kyenkola nesigamba mwana nti kino kivudde mu kino lwaki oliisa omwana amagi nga tamanyi nti gava mu nkoko teekaawo enkoko etandika okubika amagi omugambe enkoko eno girabirira ereme okufa ebika eggi lyojja okulya gyojja okola kiryojja okulya naye gwe bw'otandika okugula amagi buli lunaku ng'ogagula mu supermarket ye tajja kumanya amagi gye gava bwagalaba agaasa bwasi naye wenkoko bweba ebiisa erimu alibembereza nagamba enkoko erigirino terimenyeka kuba lyetujja okulya Programu omukeze ensonga mu nsonga poliisi n'omuntu wa bulijjo ndina afande wawiri nono kamisona mu poliisi bebamu kubatendeka bebamu kubakwasa amateeka waliwo obutali bumativu eri abantu nti abapoliisi baba bassaako emisango baba bassaako ebintu bwe bawaayirwa ne bagenda eyo bo bakolebwa batya nalaba juzi baali bamaliriza omukolo gwabwe ne afande Ochola mukama waabwe bagamba nti omusirikale Ssekinoomu agenda kuvunaanibwa bituufu Ssekinoomu avunaanibwa bavunaanayo Ssekinoomu essebo awe tugenda okutandikira nga tukomyewo oli ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe katukomewo tovaawo oli ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe kulikayo mukuumulamu nze Ibrahim Ali kwebaza nti webale nnyo webalire ddala ndi muzukulu wa Kasujja era Ibrahim Ali nze Road Councillor to Biblia 21 Kawempe North Constituency nina emiruka 5 gye ngenda okunoonyaamu akalulu naye ng'enkola njagala era mbasaba ekyuke muko obulamu bwe businga obugagga nze bwe nagenda mu ggwanga lya Cambodia okulinaana muliraano bali basatu awo China bw'osala ogenda Vietnam ate n'osala nodde Cambodia nalabanga mu bulamu bwabwe n'omuntu batya nnyo n'omuntu afudde bo balina ennono yaabwe bino betudde eno omuntu bo bateekayo eri ssente tebaziika kuba batya nnyo abantu abo mulimu aba China mulimu aba Vietnam ate mulimu aba Mexico abaddugavu abo nabalabawoko nga bangi nnyo mwe bali naye tebaziika bo kye nalabayo ennaku ebbiri ze namalayo tebaziika bo omuntu obwafiira eyo nga yafudde kale bawandiika amannya ne bagenda ne basasula eri bo bagenda bugenzi ku malaalo ne balaba nti yono waffe ninga tebazzeemu mulabako kasita abanga avudde mu bulamu tegeeza obulamu kya muwendo nnyo banaffe aba China saalabayo muntu afudde era kyannuma nnyo oba accidenti oba mu bugenderevu malwaliro natuuka naye nga abasawo bakola guno naguli tetuganye nti tebafa nabo bafa but okufaayo ennyo kwa buli omu ku bulamu bwa munne omusirikale afaayo ku bulamu bw'omuntu omusawo afaayo ku bulamu bw'omuntu n'omuntu ne yeefaako ne yeebeereramu ku bulamu bwe so emiruka egyo 5 mwengenda tugenda kukola ebyo wammanga twebeereremu okulanga obulamu tubutwala nga kikulu okufaayo okuba abayonjo okukola okuba ne kigulira amagala eddiba mu nsawo okufaayo okukuza abaana okuteekateeka abaana n'okufaayo mu mbeera ey'okutambulira mu mateeka
amalambulukufu bwayise 1 Kyebando Mulago 1 Mulago 2 ne Mulago 3 ebyemba agalamu so si byakuyiriba nti muneegatteko tugende wali twekalakaase binza okubanga si birungi kuba obulamu bw'abantu bufa awe nyini afande wakonyeeko ku kigambo kya bannabyabufuzi okuteeka emitima egitali mirungi naddala mu bawagizi baffe naddala mu bana abawansi bofunayo abavubuka benywera byabwe ne bakubwa gwe ng'obateekamu ssente nti tulumbe kamisona oyo tumukube be balemedde mu kintu bagaaniddewo kino ndaba abantu abeekalakaasa oluusi ndabawo ng'omusirikale oba aba atwalidde mateeka mu ngalo mugamba nti babadde nga 7 awo baana beekalakaasa naye omu afudde okusi kutwalira mateeka mu ngalo saidi yammwe nti ffe twekalakaasa byaffe tufuddemu omuntu sebo okwekalakaasa kuno okimanyi nti kukkirizibwa mu ssemateeka wa Uganda okwekalakaasa kukkirizibwa yes naye okwekalakaasa kuno okutambuza otya okwekalakaasa kuno bw'obanga ogenda kwekalakaasa genda ku poliisi bakuwa ebbaluwa bategeere lwaki ogenda kwekalakaasa bategeere ekifo ki kyogenda okwekalakaasizaamu era nabwebweru mubalaba oluusi bo nga batambula mpola bakutte n'ebipande byabwe naye nga poliisi ebawadde ekifo nebakkiriza nti mwekalakaasize wano naye abaffe batandika saawa eyo niboga twekalakaasi ogenda okulaba nga batandika okukola ki okwekalakaasa ekigendererwa ky'okwekalakaasa ensi eba tekitegedde poliisi eba tekitegedde wajje bagenda okwekalakaasiza poliisi eba tetegedde bantu bameeka olina okuwaayo n'abantu bameeka bagenda okukola ki okwekalakaasa oyinza okugamba nti Kampala yonna oba siikyo abantu abali downtown be bagenda okwekalakaasa oba siikyo ogamba nti oba abantu benonga ku City Square be bagenda okwekalakaasa oba abantu bavudde wano be bagenda okwekalakaasa poliisi ejja kubuuza wa gye mugenda okwekalakaasiza saawa meka mugenda kumala budde ki nga mwekalakaasa kubanga kyetugenderera tetwagala kulaba nti ebintu by'abantu bikola ki byonooneka mulimu n'abantu abatayagala kwekalakaasa so nga bafiira mu ki mu buvuyo obwo n'okwekalakaasa si kwekalakaasa kwonoona bintu okwekalakaasa kulina okubeera peaceful mukutte ebipande byammwe nga muwandiiseeko kyemukola ki kyemwagala naye okwekalakaasa okwewaffe Uganda kuzibu nnyo tomanyi n'obwana obuto babutwaliramu tibagenze kwekalakaasa fe abasirikale tulina amateeka agatulagira abantu bw'olaba nga bali kwekalakaasa nga tebayise mu mateeka gendayo basattulule bagende baveewo kubanga ebintu by'abantu biyinza okukola ki okwonooneka kati omusirikale okuva ku ddaala lya inspector of police oba aweebweddwa authority oba obuyinza okugenda okusattulula abantu abo baveewo agendayo n'abalagira bakole ki baveewo naye bwe bagaana etteeka limulagira nti alina okukola kyonna kyalaba okulaba nti abantu abo bavaawo oba se omuntu era gwe omwekalakaasi kankubuulire leero omanyi oluusi ebintu temubikwasa bulungi ne mubanga mufiiridde mu buvuyo bw'ofiira mu kavuyo tolina kyogenda okufuna omusirikale ono ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti nti obusambattuko obwo buvaawo abantu basigale peaceful kati gwe oyinza okugendera mu kavuyo ako bw'ogaana era omusirikale ajja kuaplayinga amaanyi gasobola okulaba nti mukola ki wajjukira mubeera bangi abalala bafiira mu stampede kubanga bali kudduka abalala ne bagwa oluusi ne bafa omusirikale ayinza okubanga akangakanga amasasi neriwaba nerikuba omuntu eriwaba liwaba
ayinza okuba ayagala kuba waggulu oli najja namukwata omanyi babakwata namukwata omukono n'essasi nerigenda wansi nerigenda mu bantu ogenda okulaba nga lisa abantu olusinga basatu kankubulye tolina kyogenda okufuna kubanga bakugambye n'omumwa oluusi obalaba nga balina n'ebizindaalo nga bayita abantu muveewo naye abantu tebakkiriza kati gwe bw'ofiira mu kavuyo ngaako tolina kyogenda okufuna mu bulamu bwo kubanga oba ogenze kubanga etteeka omusirikale limukkiriza si abantu balina okwegendereza nga bakola ebintu twabasindikira ba community liaison officers bwe baba nga babayise mu nkiiko mugendeyo muwulirize kye boogera kubanga abantu abalala bafa nga tebategedde bo baddukayo buddusi ne bagenda tulina ba community liaison officers ku buli district gye bali ne mu division zeno wona twateekayo ba CRO bagenda nga basomesa abantu naye ekizibu bwe tuba tutaddewo emisomo abantu tebajja eyajja luli yajja eyajja luli era yakomawo naye abalala abatamanya nasigala nga tamanyi omusirikale atwalira ddi amateeka mu ngalo afande omusirikale netugaa nti nene dona atwalira waliwo abasirikale nabo abawaba n'ava ku mulamwa era abasirikale abo nga bavudde ku mulamwa tutera nnyo nabo okukola ki okubakyajinga yensonga lwaki kooti ya poliisi gyeri temulowooza nti no tuteekamu baani temulowooza nti no tuteekamu abantu ba bulijjo waliwo ebintu bingi era nga bwolaba nkugambye nti naayinza okukwata omuntu namusiba nga talina musango ebbanga ddene waliwo okumusiba ng'okyetegereza alina omusango talina naye ate bw'osussa n'osukkawo gy'olina okukoma osigala n'omusango so nze ndi waddembe okukuwaata n'okwata omuntu ng'omaze okumukwata waliwo abantu be bakwata ne badduka n'omukuba n'omukwata ate bw'oba omaze okumukwata talina kirwanisa tolina kwongera kukuba era bw'oba oyongedde okumukuba akuwaabira waliwo abantu baffe ba suspects betuba nga tukutte ne tubayingiza mu buduukulu abatalina kyasobola okukola ate noyingira mu kaduukulu n'omukubirayo tokya misango mingi waliwo abasirikale abagenda ne basayininga ku agreements nga tebali supposed kukola ki kusayiningako yensonga lwaki poliisi yateekawo embeera y'ekkooti eya poliisi eyayo disciplinary court okudisciplininga abasirikale bano si yaba constables si yaba corporals naye gendera ddala paka kuba commissioners kuba namwe yes n'ogenda mu kooti ng'olina kyokoze ne bakusalako eccepe ebibonerezo gyebiri tuwuliriza ne tuwuliriza bulungi bw'oba wabba sente z'omuntu nga mu butuufu wazibba ne wabeerawo obujulizi osanga olusi tumugobye muvunaana abasirikale sekinoomu tubavunaana sikinoomu ntiiti azizza omusango yafande gundi nemumuvunaana netumuvunaana era bw'oba yes kubanga gwoba accountable ku buli kikolwa kyo kyokola kibalibwa ku ggwe bayinza okuba kyajingira wamu ne fayiro nejjanga eri omu naye bwe tuba tugenda okuwoza tuwoza omu buli omu naawe obujulizi bwe ayinza okugamba n'okugamba munange ono yeyandeetera kino sinze kati awo ng'afuuka ne state gundi witness nga tumujjako afuuse omujulizi netukola kino oba netubba oba netukola road blocks ezitaliimu road blocks zonna ze mulaba baba baziragidde nti beera eno road block erina okubeerawo bwebanga teriiwo ne bakusanga nti noogikoze ng'oli wekka era bakuvunaana abasirikale tubavunaana ndaba ngaeteeze bano abavuga amanda n'ente bayinza okuba tebateeze bayinza okuba babatumye
nti genda mukole operation tega wano tulabe police erebe bekitegedde waliwo abayisaawo ng'olaba manda naye nga ffe bennyini ffe tusobola okutegeera road block ki eri unlawful ne road block ki eri lawful tumanye ebifo byaffe bye tulina okuteeka mu road blocks naye bwe tusanga ng'ogikoze nga tetukugambye nti beera wa awatali watuufu omusindise maya ate n'ogisanga exactly so bw'oyinza okuripotinga ate ng'oripotinga entuufu so ffe tugitegeera naye ng'abasirikale bano kibakakatako nga b'abasirikale okulaba nti bali accountable to their acts buli kye bakola balina okulaba nti no bakinnyonnyola bulungi kola ekintu ky'onoonyonnyola ky'olina okukola you are accountable to your acts oba omissions oganya okugenda ku mulimu olowooza bananyoola omuntu mulala yera yegwe gwe kennyini era bw'oba ozizza omusango ne bakuzuula nti ozizza omusango PSU ebiyingiramu kubanga kwegamba abo bali specialist bagenda ne balaba omusango guno ddala onaaziza omusango ne bakunoonyerezaako era abo be banoonyereza ku basirikale ne balaba nti bakuleeta mu kooti ne baweerayo ddala obujulizi bwennyini banange naffe tufuba okukola tulabe nti abasirikale baddamu empisa basobole okukolagana n'abantu aba bulijjo bulungi so si nti tetutudde tukola naye omuntu ye muntu asobola okwadijustinga ku kirungi oba ku kibi waliwo kenjagala tusembye afande kiri okikonyeeko ekyokukwata ate n'okuba kubajuzi ku kulokota wawaabwawo ebizibu bakwata gwe bakutta ate bamusambidde mu kaduukulu n'afiira awo oba mu ddwaliro nga ripooti bwe zaalaga so ndowooza abalimu bavunaana ebiseera ebisinga obungi waliwo ebigambo by'okwekwasa simanyi oba kuba kwekwasa oba biba bituufu kitongole kyammwe kigamba kirina abantu batono mukwataganye mutya n'abantu abangi mubakuume wabulewo eddibu abaffe poliisi erina kwenkana muwendo gw'abantu guli mu ggwanga namwe mwagala kubeera bukaddaana tulyoke twekuume bulungi beekwasa beetera okubeera nako nabo wano ebikola bitono n'abasirikale batono kiki ekiba kikolebwa nga gwe kamisona bino ebyokutta wasiyinza kubiyingiramu nnyo kubanga bikyali under investigations kubanga siyinza kutegeera kiki PSU ekyabiriko nnyo bajja kukizuula kiki era bajja kukikolako naye bulijjo bagamba nti omuntu omunafu ng'agenze kulima yeekwasa enkumbi nti enkumbi eno mbi kumbe munafu lwaki mu district bafuna RDC omu kaawo omu diso omu naye ate n'amanaginga ekifo kyonna ffe wadde nga tuli batono omulamwa gwaffe ogwa poliisi gugamba nti kuuma ebintu by'abantu n'obulamu bw'abantu ng'okolaganye n'abantu awamu aba bulijjo meaning achievement yaffe okuyitamu kwaffe kuli mu bantu nze bwenge yes kuli mu bantu kubanga tulina okukolera wamu tetujja kwekwasa fena gw'omuntu owa bulijjo bw'obanga olemereddwa kitegeeza nnemereddwa nze bw'ebanga anemereddwa kitegeeza naawe oba okoze eki olemereddwa bwe battira eyo ebweru omuntu nze omusirikale yeebase eno ali eno sijja kutegeera nti basa omuntu omuntu owa bulijjo olina omulimu gw'olina okukola okukubira ki poliisi omugambe munaye wano basa omuntu ate gw'olaba nti so and so yeyase kubanga gy'oli oli ku gurawundi kati gw'olina okumpa obujulizi netukolaganira wamu omusango ogwo netugutwala mu maaso otherwise bw'otoŋŋamba sijja kutegeera ne bwe twandibadde bangi tewali ajja kuyimirira ku mulyango gwa munne
omusirikale tajja kuyimirira ku mulyango gwa buli citizen wa Uganda nedda kuma Steve ni onakuma Badru nakuma gumu kati nawe omuntu wa bulijjo bw'obanga oli mu kifo beera n'amasimu ag'oku poliisi nawe beerako n'okwagala poliisi naye kwagale so twagikyawa bukyayi mwakyawa bukyawa ebintu ate nga temumanyi tuna okukolaganira wamu tulyoke tumanaginga ensi eno ensi ye Katonda yagituwa n'atuwa n'amagezi n'atuwa emiko n'atuwa obwongo n'atuwa buli kimu tetusiima busiimi kati ffe tulina okugimanaginga so tetufa ku kya bintu bitono n'abasirikale batono ffe we are professionals ffe tugenda ne tubasomesa enkola yaffe kati mwe bwe mutagikkiriza kitegeeza nti tetujja kukwatagana nze bwe bugaana enkolo exactly gwe bw'oba omanya omusirikale ali wali mpaka akasimuko bwe mba nfunye obuzibu nja kukubira omusirikale tayinza kugaana so tubalaba mu bubi mu birungi temukiraba omusirikale tasobola kugaana omanyi nti patrol eri funa esimu ya OC station eya DPC funako neya wa patrol omukubira olusi DPC ayinza okubanga tali kuddamu eno esimu kubira OC bw'aba taddamu kubira owa patrol omugambe tuli wano naye tufa patrol ezesetanzi actually batuyambye nnyo twakawonya abantu bangi kubanga nze nina amasimu gaabwe mbakubira n'abantu bennyini ne mbasomesa ab'omu kitundu ne mbagamba buli omu abeere n'essimu era ffe tukubaganira amasimu bwe tuwulira nti abazigu baze tukubaganira amasimu ne tutandika okukubira owa patrol ne tutandika okukubira OC ne DPC bonna ne tubakubira era tuwonyeza abantu bangi enkolagana yo erina okubeerawo bwe muba mwagala nti ensi tugitambuze bulungi ekitundu kyo kitambuze bulungi ensi tugitambuze bulungi ne wosula otambule bulungi nawe omuntu owa bulijjo eyo gye bayita first personal protection oba protection esooka ku mubiri gw'osooka okwekuuma ogikoze otya olina akasimu abantu bokolagana nabo bulungi nawe osobola okwerwanako oyinza obutabeera n'amaanyi naye ekyo kyokka ky'okubeera n'akasimu ako kyakulwanyisa n'otunuulira ewa muno ng'eno gye bayita neighborhood watch scheme n'omanya abantu abo bulijjo babeera bwe bati leero nga tebaliyo kiki ekikuba ewa mulirwana tetukyafaayo teyakomyeyo netwala teyaka I don't mind ndi wange nebasa so tetukyefaako ffe ffenna naawe omuntu wa bulijjo olina omulimu gw'olina okukola nange nsobola okuddamu amaanyi abasirikale babeera balungi nnyo bw'omusanga n'omugamba munnange webala emirimu agamba kumbe byenkola basiima nze nali mu kitongole ekya fire brigade tuzikiza emiriro ne tuzikiza naye nga babasonga mu busonzi bagenda ne balwawo okubayita kubanga ogwo mulimu gubeera gw'abantu nti omuliro gukuute nti kubira fire brigade naye omuntu ayinza okutunula n'atandika okwewuunya ne batandika okuyiwayo ettaka ne batandika okukola ki nga tebafuddeeyo omuntu ava buveeri n'agamba waliwo fire ate osangamu omu mu bantu nga 10 yamanye enamba ya fire so tetulina buvunaanyizibwa nakuba fire brigade egenda okutuuka wali nga bagisongamu olugalo oba emimwa bakatuuka naye gwe okoze eki gwe wankubidde mu bwangu wadde ne patrols zino bagayaala lwakuba tebabakubidde mangu ki simu tewali alina simu yaabwe tebazaagala tebazeetaaga nayo ndi mubbi ndi muzi wa misango tambulirako mu mmotoka ng'oli mu civilian ojja kulaba ebigambo bye boogera ku poliisi
mu taxi babavuma owulira sirabangayo nga poliisi ekoze ekirungi ne basiima nti leero poliisi ekoze banoonyaamu kiri ekibi babuyita busajja naye mwe babasiima abakyala kale beebale amiina naye nga tukolaganire wamu ekyekisingako amiina nsaba siibula eggwanga bannayuganda abadde bakulaba ate twongere ogenda mu maaso n'okwongera okusomesa bannaffe mwebali nnyo mwebali eddala okutuwuliriza era nsanyuka nnyo abatuula ku puroguramu eno ne bawuliriza tujja kweyongera okubasomesa tujja kunokolangayo kamukamu tubeere nga tubasomesa nayo eyo twateekayo abantu abasomesa bwe baba nga baleesa emisomo egyo gendayo owulirize kati lisiti buli lw'onoosomanga ojja kuvangayo n'ebigambo bibiri ebiyamba eggwanga lyaffe mwebali nnyo mwebali eddala amiina kazi waŋŋamba osinga kunyumirwa ki mu biseera bye eby'eddembe okufumbira abaana bange emmere oli mukyala mufumbo omufumbi ndi mukyala mufumbi njagala nnyo abaana mbafumbira ne balya nga tutudde nkyagala nnyo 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 nendabako ne TV njiraba nnyo era ntera nnyo okufunamu ebintu ebingasa nendaba ng'ate nga bingasa amayinja gano aga kamisona gakoleeka oba bikoma wano ku mirimu gyammwe oyinza okuba otuuka eka omwami n'omugamba gwe kyuka nyuma tembaduumira eka zino cepe tezirina kyezikujjako mu buntu bwo bw'olimu osigala ng'omuntu amiina teyanzege kale sebo mikwano gyaffe abali ebweru w'eggwanga abatulaba ku Facebook live mwebale nnyo bannaffe mwebalire eddala John Bukenye Kakiri wakiseeyo nabo bali nnyo munaffe balire eddala Kirija Mariam Sise waliwo omukyala mugiswawo wankulukukwao kuba akasimu anaoyimba obuyimba ndowooza mukwano gwaffe omulabye Fande Wawire neyanza nnyo neyanzeege tujja kuddamu tukwatagane tufube nnyo okulaba nga naffe twebeereramu twebeereremu tufune endagamuntu twebeereremu tubeere ab'obuvunaanyizibwa twebeereremu tukole emirimu twewe ebitiibwa obuvunaanyizibwa tebujja kujja ng'okaddiye ke katabu ka Mugana Lukwago ke yawandika nti tojja kufuna obuvunaanyizibwa ng'okaddiye ekyokubiri waliwo abato abafuna obuvunaanyizibwa gw'omuzadde otadde ki mu mwana wo abantu baffe bano abatagenze nnyo masomero abaavu abawejjere tuleme bakozesa fe okuggusa ensonga yaffe gundi tokwata ssente kukwata abaana b'abanno kubateeka mu takisi bagende bakuyambeko okukwekalakasirizaako genda bwogwo bw'oba tolanga obulamu bw'abantu si wa mugaso so tufube nnyo okukola ebintu ebyo nze Ibrahim Ali nsaba Allah atuwe ku bukulembeze naffe tukulembereko ku bantu tuleme okufuga abantu polisi n'omuntu wa bulijjo Afande Kasinje kwagala nyira nkwagaliza ebyo njagaliza ndoza kanje kulambuleko sabiiti eno Mukama Katonda abakuume beera bulungi oweraba eno ye Salam TV.